tubera Kampala Uganda feje tutowangalira ne tujikuuma nga bulijjo mu batali mu tujibakuumira tujikuuma n'abo abaliwo kangende ewa Kyabazinga yes gavana Diope yes Kyabazinga wa Busoga naye gase ku nsonga ya coronavirus ko task force eyo kubanga tuyambagana ng'omukulu bwe yagamba tuyambeko ku bannaffe abatalina kakuza eri omumwa bulalina obusobozi tolako otoddeyo ate owe munnayuganda abeko kyakola ki we thank God nti bannayuganda bangi baresponize ku mulanga gwa President Museveni mu buli mbeera nti people every day and every day bali mukuwaayo emmere buli lunaku wakiri buli omu awaayo kyakola ki kyalina mu kapasite ye era nashugundi food task force eri service emmere walai bafunye emmere so far bannayuganda basobodde okulaga nti balina omutima omulungi ogusobola okuyamba bannaabwe buli muntu abaddeyo okusinza kukyo kyalina ebyaddala abantu babaddeyo newunye wabuda juzi yawaayo oba emiti gya liita nenya sabuuni oba booda nitro ya majeji emu n'enkumi ttaano oba obiwaddeyo era oba olina gw'oba okozeeki gw'oba oliisiza muganda wange oba obiwaddeyo buli omu awaddeyo abantu bawaddeyo sekinnoomu olina wayensawo bbiri olina wayensawo kikumi buli omu awaddeyo mwebale Kyabazinga kute milioni kinaana wa Busoga kinaana mu ttaano n'aziwaayo eri National Task Force zaareceivingiddwa akola ogwa guno naguli Mary Kololo Kurutu y'omu ku kulembera ekintu kino balabike nti sente zino zitemebwatemebwa milioni kinaana mu ttaano sebo sente za ddala oba oliisiza abantu abayitirivu ennyo oba otuuse ku bantu bangi twabagamba balina mukko ng'osobola okufunayo omutwalo n'olya emmere girekera tajja sobola funa mutwalo ogula banga gosokwa si okwaccessinga omutwalo guno okubeeramu webejje uwo wakiri kisito gye bagambe bagitwale neba watalina muki mutwalo sosira nga tuli balamu ennaku zina abirimu olumu ezisigaddeyo eze tulimu ate abantu badde nga bali oke tulabadde ekiddako so mwenna abali mukuwaayo mwebale nnyo wali mikono gyange abali Canada mwanga mugenda kuwaayo mukyala Rose Gamyansa nakunoonyako nnyinyonyole ku nsonga ezo anyway so mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu ogwo gwe mutukoledde tuusiimidira tusiimye bwongera.